Mpisiza Royo Nasumani yagambye nti ayino yakati waliwo enkolagana wakati wa Ministry y'ebyensimbi finance ne Parliament mpindi mumutuula Sumani mumutuula waliwo obubbi obwo ayina obujulizi yaze no jump lyabuli kati nina obujulizi olwa Sumani ate n'avaawo n'agamba akamaliza emboozi ye ababbi abo tujjaba amnesty omuntu alina obujulizi atujjaba amnesty mateeka ekitegeeza kyasoma Sumani amateeka zinasoma ekyo mpindi mumbeera mu Parliament era President n'agamba nti yayonde corruption yabika bisatu walabali enguzi mutali bugerere mistake whatever is dishonest what is betrayal kati oluzungu mpindi alugulu maiso y'amateeka ebintu bimanyi nikasokono w'amateeka obujulizi mulina amnesty tell the meaning please amnesty nenda to amnesty tali kira wasuma ne yanziza nnyo Mohamed Nsereko ne omulamu agulese okwogera kwa president engeri gy'onokoddeyo ensonga eyo njagala kujoogerako bwe owekitiibwa president okuvaayo n'akakasa abantu nga bw'alina obujulizi nti waliwo ekkobaani wakati w'abakungu mu Ministry ya Finance ne mu Parliament. Ekkobaani eryo yali nnyonnyodde bulungi nti bajja mu Parliament ne bagamba obukiiko bwa Parliament nti mu bajeti eno mwongeremu ssente bwe ziti bwe zinaaba zivuddeyo tujja kugabana. President n'agamba nti nali mbiwulira buwulizi ne nafunye eki obujulizi ng'era bw'ogamba naye ate mu statement yemu si mu statement mu line yemu singa yadde awandiika ekigambo ekyo byandibadde mu line yemu nga teryamubuuzizza n'agamba nti naye oba oli awo bano tujja kubasonyiwa yakozesa ekigambo amnesty ekyo nekikimalamu amaanyi kyatumazeemu amaanyi maybe amnesty okusookera ddala eteekebwawo Parliament ya Uganda amnestero Parliament yeteekwa okuteekawo etteeka erisobozesa abantu abazizza emisango egy'enjawulo okusonyiyibwa gye bayita amnesty era wawulirako emabega eyo etteeka eribadde liriwo libadde lisinga nnyo okukola ku bantu abakwatiddwa mu bikolwa ebirwanyisa gavumenti mu ngeri y'okwagala okukyusa obuyinza ebikolwa by'obutujju kati nga waliwo emabega eyo waliwo amnestero abantu abali mu LRA eya Joseph Kony abantu abali mu ADF n'ebirala n'ebirala n'etteeka eryo Parliament yeriteekawo era nga ennyonnyola misango ki omuntu gy'ayinza okuweebwako ekisonyiwo era akola atya era ayita mu mitendera ki naye asooka kuvunaanwa. Kakati wano tufunye okusoomoozebwa nti owekitiibwa president akugambye nti ayina obujulizi tanaba kwogera bantu bamenya misango gye tebanaba kuyitibwako ku poliisi kola statement tebanaba gendako wa IGG kola statement tebanatwalibwa mu kooti oba oliawo emisango bagikkirize naye president n'agamba nti oba oliawo basonyibwe n'olwekyo statement president gye yakoze mu mateeka teriiyo. Ekyokubiri president statement gye yakoze emalamu abantu amaanyi. Ekyokusatu president statement gye yakoze wabali bw'enguzi amaanyi okugamba nti tujja kugirya ekiseera bwe kituuka tusonyiyibwe. Kati ekyo kiba kikulaga nti oba oliawo wekitiibwa president tayina mutima gulwanyisa nguzi corruption teguliwo kuba president alina omutima ogulwanyisa enguzi ate betabyogera nandirowoozeza nti owekitiibwa president yandize okwogera n'eggwanga ekololo nga bano balinako obujulizi already bali mu budukulu nga bali ku poliisi oba nga bali ku rimandi era yandibadde ajja kutuwa ripooti ng'agamba nti okumanya nafuna obujulizi
nabutwala gye buteekeddwa okgenda era omuntu gundi ne gundi ne gundi bali mu kooti bali ku remand bali ku polisi wabula yayogeddeyo omuntu omu kwa pulezidenti mwennyini yakugambye nti okumanya ali mu buzibu ne mu makaage mwennyini enguzi mweri ekitegeera nagamba nti imagine abantu abajja esente ku bantu abalala okujja okundaba era nakugamba nti naye oyo eyakikola twamukutte era ensonga ziri mu kooti nandirowoozezza nti ne bali abalala abali mu palamenti ate bwe yagende ku palamenti kyansanyusizza abantu abamu abali eyo balowooza nti palamenti eri waggulu w'amateeka buni palamenti tebeerangako waggulu w'amateeka wadde egayisa palamenti ababaka ba palamenti nga kinoomu tebali waggulu w'amateeka era omubaka wa palamenti bwazza omusango avunaanwa n'asibibwa era kibaddewo palamenti yennyini bwekola amateeka oba embeera yonna nga tegikoze mu mateeka esobola okuwawabirwa so nolwekyo statement eyo pulezidenti gye yakoze nayo njagala abantu bakimanye nti kuba owulira abantu nga bakubaganya ebirowoozo ku palamenti omuntu yenna alina obujulizi ku babaka ba palamenti kinoomu oba palamenti nga institution amanye nti palamenti nayo bagiwaabira ababaka ba palamenti nabo babawabira nolwekyo nandisabye mu pulezidenti aveeyo kuba mwami Medi naffe tukooye ogenda n'oyitayo mu bantu nga buli omu atulabanga babbi abaka palamenti babbi abaka palamenti badya enguzi obwekiba pulezidenti nga bwafunye obujulizi nze mbadde musaba tabusigaza abuleete mu lwatu abo abali corrupt abali b'enguzi bavunaanwe oba oliawo nedda oba oliawo erinnya lyaffe abamu abatenyigira mu bikolwa bino lijja kutereerako mu public otherwise tuli bubi nnyo mwami Medi n'olwekyo pulezidenti manyi owuliriza CBS toyogera ku kusonyiwa muntu yenna njagala oveeyo buli gwoyinako obujulizi oba basaalirwa oba mpindi oba ani avunaanwe atwalibwe oba agenda luzira oba agenda ye mwennyini kuba Medi mu mateeka waliwo kye tuyita plea bargain mu mateeka nti bw'omala okuvunaanwa ne bakutwala mu kooti mu maaso g'omulamuzi osobola okukkiriza omusango n'otamalira kooti budde n'okkiriza omusango bw'obanga sente wazibba n'okkiriza esente n'ozizaayo nga osaba ekibonerezo kikendeezebweko mu mateeka bakiyita plea bargain naye ekyo kibeerawo ng'omaze kuvunaanwa n'olwekyo saagala pulezidenti w'eggwanga ate bwagamba nti okwogera ku bujulizi n'okusonyiwa mu statement emu abadde ategeeza ki nedda obubbi buba bubbi oba esente wazifunye mu mistake oba mistake butanwa oba wazifunye mu butanwa oba wazifunye mu butali bugenderevu oba ekitali kyekisuubira nti kituufu ekitiibwa kyadagezaako ekitiibwa pulezidenti abadde agezaako okuteekawo emitendera gy'okufunamu ensimbi mu makubo amakyamu etteeka kuba kaakati Medi kakati ng'obubbi mu penal code yaffe okugamba nti omuntu mubbi ekisookera ddala oteekwa okutwala ekintu ky'omuntu ngamba ingredients kati kuba njaga kugezaako okusaanyaawo kyawe ekitiibwa pulezidenti kyadagezaako okutunnyonnyola era ate ebyo byonna mwami Medi okugezaako okuteekawo emitendera omuntu gy'asobola okufuniramu essente owekitiibwa pulezidenti agezaako okulaga omutima ogutali mwerufu mu kulwanyisa nguzi ensonga ebeereemu nti gwe oli mubbi oli corrupt oli mufere oli mulyake full stop aleme kuteekawo categories nti oba oli awo kuba ojjukire mabegako wali yagamba nti oli bwabba
naye ate sente ezo n'aziteeka mu kukulaakulanya eggwanga n'atazitwala bweru oba oli awo oyo twandirabye engeri gye tumukwatamu siya minisiteri mwami Medi ekyo nakyo kikyamu ebyo byonna birina engeri gye byenkalegingamu abantu okulya enguzi so nandirowoozezza nti twandivuddeyo bulambalamba ate no Medi olabe ensi ezisinga okulwanyisa enguzi teziswanyisiza kozesa mateeka bw'otunulira ensi nga Norway, Denmark, Switzerland eziyina very low levels of corruption ate ffe Uganda tuyina amateeka amakambwe ennyo okusinga zo ezo ensi enguzi ziziswanyisiza nga zikozesa omuzungu kyayita exemplary leadership abakulembeze engeri gye beeyisaamu abakulembeze bwe baba beerufu ne beeyisa straight ne be bakulembera nabo bwe batyo bagenda okukola bannange neyanziza omukisa guno naddala focus kati abantu banoonya okwogera kwa pulezidenti yabadde national address oba pulezidenti yazze kutunyumiza mboozi singa ogoberera ebitambula abantu bonna beebuuza oba pulezidenti ne ttiimu ennene emwetoolodde gy'alina emuyamba ki kuba buli lwadda anyumya nsonga ze zimu nabagamba obuzibu bwa pulezidenti Museveni bw'alina emboozi eba nnungi n'ensonga aleeta nnyingi naye yeekubagiza nnyo ate nga yalina obuyinza lamentation yabeera actually singa babadde bagabayo wakiifu lamenta baali wadde president obulinza yabulina yes chief executive kati kyovula aleeta ensonga nti nabategedde oba bategedde olina obuyinza n'okolawo ki bakitegedde anti okusonyiwa bweoyagala okusonyiwa bakkiriza omuntu gwe basonyiwa by the way asooka kukkiriza nsobi ye mugamba sonyiwa gundi omuntu atakkiriza nsobi ye omusonyiwe ki wajja kugamba ebyo byabyogera sibimanyi kati ogera kusonyiwa ki nolwekyo kyova olaba ekisinga obulungi omuntu yenna bwakusobya ng'oyagala kumusonyiwa asooka akkiriza ensobi ye omuntu bw'agaananga okukkiriza ensobi ye totawaananga kumusonyiwa kuba oba ozannya kyoba okola mu mutima gugamba mwesonyiwe buki bwesonyiye naye si kumusonyiwa nti ono mwesonyiye kati nolwekyo Imam Kasozi bakutegedde waddidde sente za kabokisi k'omuzikiti ne bazigamba nti zitwale ziteeke mu banka bagenda okugjayo banka statement nga tezagendayo oba ze wali supposed okuteekayo size wateekayo ne bajja ne bakutunulira butunulizi n'akuyinako obuyinza oba waggula yabadaga nti gwe kino tebakikola enkomerero n'asirika busirisi wabaawo obuzibu kati ndowooza President Museveni yenguzi agyogeddeko ennaku zino agiddiŋŋana nnyo naye ebigambo bye byakulembera ku bitongole byeyateekawo okulwanyisa enguzi bimala eggobe mu kirya kubanga kyova olaba nti yazzeemu kati naga nti ya mirundi 3 waliwo abagikola nga bagenderedde waliwo beegwako bugwi babalala bakisimanyi beekobaana beekobaana n'abeekobaana ate nabo nagamba abamanyi kuba bwoŋŋamba nti abali eno mu ssiga lyotwala erya executive kuba baminisita bani bali mu ssiga lye lyakola ki lyatwala bwe baabe beekobaana n'essiga lyeddala n'abali eri mu ssiga eddala
ne bayisaawo bino nga bakoleramu ddiiro sooka okwate ku bana abali muki wena olina obuyinza bwankomeredde gwosalawo nti Imam Kasozi agende n'ekyobuzibu ekinene ekiriwo President Museveni yakyagawa wa minisita mu Uganda abantu bafuna obwami temumanyi gye bagenda kwebaza tiimu eyo gye bebaza nga babebaza nga tebalina kifo kitegereka kya lwatu mu bukulembeze tolowooza nti ono yamuwamba nolwekyo bamugamba nti gundi negundi bajje bwe bamala okujja era ogenda okuwulya oba abantu bwe babaawo ekigaa nti waliwo embeera abantu bakola ziyaara zanjawulo nno abantu batambula ne batambulira abantu abamu wano nga ofiisi zaabwe sinambike mu mateeka gaffe naye ogenda okuzuula nga balabika balina ki nolwekyo nekindabikira ngaomukulembeze w'eggwanga bambi ali mu buwambe yeetaaga kumuyambako naye abateeka okumuyamba ate bano abali abamwetoolodde babalabanga balabe era baleeta ensonga kati bufuna omukisa kalinga wano kuba kati ekyanga ekiyisizaamu tekiriiko akiziyiza bw'aba abaddeko akiwulidde otegedde bwe baleeta ensonga kyava agamba kiri kyeyagambye nti newange waliyo ne bwasalawo nti okujjako nga yalagidde bulagizi najja n'akwenonera n'akuyisaawo kati bwe banaaba naye okumala bamusooka kusasula ssente onaayitawa medi onaayitawa nolwekyo tuddeeyo twebuuze twatuuka tutya ku mbeera efaanana bwetu ekitutuusizza wano bye bayita ebyobufuzi what is the English word ekigambo ky'oluzungu tebategenda okukosa eki ebyobufuzi biringa okukuwumbirira ne bakuwumbirira awo owulidde n'ekyotali ne bakikuwa n'ofuuka ekyo nolabanga ekyo so kati wewasinga obuzibu obunene Uganda n'obukulembeze President Museveni weyajjira ng'avudde mu nsiko byeyali ayogera olwaliro si byayogera okusooka mayindi ye yabeera corrupted yajja wano nga ideology mu byenfuna n'ebyemirimu yali ndala kasita baagiwamba okuva olwo ne kafuuka kagenderere kyova olaba nti abantu baddayo ne balowooza nti naye sako ne cooperative union bifaanagana aba cooperative society nti tebifaanagana twali badde tukola cooperative ki societies ng'abantu abazirimu bonna babeera mu kintu kyekimu ekifaanagana nti media cooperative society eno yaba media naye bwe baba bakola sako baddira aba media ne baleeta aba bodaboda ne baleeta naffe baimamukasozi abalimu ennaanansi ne bagamba nti twakoze eki kati ffenna teri ayamba munne singa ennaanansi zange zifuna obuzibu neŋŋamba owa bodaboda alaga nti aa gwakusinga ani yagamba ogendeyo mu kyalo olimireyo ki ennaanansi nange bwakeera enkyalo wajja eteekerega nti aa tetukyayagala kulaba bodaboda nemu mu Central Business District neŋŋamba nti gwabasinga ani yabagamba nti mu Central Business District mwali baddemu embeera eyo gye tulabamu kati mbadde nsuubira President Museveni kyalina okutuyambako nga bwe kizuuse nti bwe yaze mu kye bayita national State of the Nation Address ebintu ebibadde ebikulu abantu bye babadde basuubira byonna teyabyogeddeko saagalaga nti corruption si kikulu kinene kuba kiruma bannayuganda kituzunza emitwe naye ennwanyisa yaakyo ekyalimu obuzibu njakuwa ekifaananyi kimu
jona badde kukyala awo nakomyeyo kawungezi jolwadde bize gyendi nakomyeyo era banade banjaga basuse nadi nyako sa office muzikiti ekiro era nabadde ndi awo nga neteeka ngende ku muzikiti nga nakakomawo nga batuusa awo kati muganda tujja tugende twogere ku office nensangayo omuntu nandeeta ekiwandiiko nga kino nga bawandiikidde namwandu omu n'omwana w'omugenzi siye mulekwa nga babagambye nti bamugamba nti oli agambye nti bano batutte ebyobusika by'omuntu omulala naye bwe natunula nenga nti omusajja ono oyo ayafa bombi bafaye ne mukodomi we yamuwa amazeyo emyaka 10 agasukka mwana kubanze emawanga amazeyo emyaka 34 namusangawo esegedde kakati abaana be bazadde nga waali be bagenze ne bakola ekirimbo kinene abantu abalese ebbaluwa eyo bagidde mu drone 2 nga bonna bali mu full combat naye nga namwandu gwe baleetedde ebbaluwa eyo yakava ku kitanda kyalina alinga alina mu kkoma yakava mu kkoma ku kitanda essaawa 5 ensonga esoosi yatuleka president yalina omuzindalo alima mukasozi omukasozi ngaomaliriza nga maliriza ssebo badde nkwama nti president nze mulabanga mu buwambe ensonga ezimu enkulu ennyo ezitawaanya eggwanga kuba kati tumuvinga tugenda mu bajeti n'okugimaliriza n'okulonda katuyinza kusigala genda kugisoma ndowooza kuba biwedde tugenda gisoma esente zetusuubira internally ziva mubawa omusolo ababiwa omusolo ennaku ezo bekalakasa mulaba nga bekalakasiza enkola esolo zaki omusolo ekyo tekyayogeddwako fe abawangaala nabo abantu bangi emirimu gibatabuseeko era buli lunaku wabaawo aggalawo nakuganze emedi nze nyina bwempimira abantu kubanze ndi muwalimu nyina bokisi mu muzikiti buli mwezi gwegugwa nsumulula oba kakati for example tugambye ku Sunday eriidi ffe waffe tuteeka yidi naye abasaabaze bange abagoberezi bange bwe twatudde mu meeting abakatono bagambe nti yidi eno lwaki tetugireka nga tulabika ensawuti zeki si nnungi okitegedde bwe tunagireka ate bulijjo abajja wano bo nga ate ezaabwe embi nnyo okusingawo mwagala batemere wano emiranga nga tumaze okusaala essola tusale amagezi buli ngeri yonna naye bagenza okwetoloola bati abantu bulijjo bwe bagenda okugwemu okwogera nga mulina obukadde 10 nga tebaweza na bakadde 3 okitegedde embeera abasuubuzi kati abo ensonga president eyo teyazze enteekateeka y'amateeka agali mu layini okwogerwako oba okutuya nti tushapinga direction gyetulaga tekyakoze ki amaanyi g'amangi yagatadde kutunyumiza East African Cooperation ne Community Federation eyo yennyini ebbanga lyajogedde yekennyini kati kubakulembeze ba East Africa yeyali badde oba oli awo abalaga ekkubo ettuufu naye buli lwoddayo kati okulaba ogenda okuwulira nga tuyina mu bitandikirwako nti omukyere gwe Tanzania bagambye oba obumonde tebujja wano bwe buti amata ga Uganda ogenda e Kenya nti nedda kati ebipya byowuli ogenda okuwulira nti ab'e Kenya abadde bagulana amasannyalaze kati bagaa nti twagala ganoonya Ethiopia okitegedde kati ebyo byonna nti then n'ekigaana natakola ki then bano bamanerenders eboogerako abo bali mu mateeka tebali mu mateeka okuwola essente n'okutambuza kw'essente n'enkola yaazo eri mu ki efugibwa Bank of Uganda
siwekyo kiri Bank of Uganda yamulemerera kati emyaka 3 okufuna agikulira abantu bagikulira mu acting capacity omuntu yenna waaba musigire abaganda abatusookawo simanyi gye basoma netera okubagayagaya baga nti omusigire amala bitono etegedde kati Bank of Uganda agirimu bamala bitono bonna kati bamala bitono waliwo byetateekwa kukola tebalina buyinza bwankomeredde kati bano baani bamanerenda kyebava begiriisa ne batandika okulumya abantu baffe n'embeera ekisembayo kino ekyobulyake nga kyokyobulyaga conclusion yange egamba willingness okukyogerako amaanyi g'okukyogerako president agalina naye amaanyi g'okukiziyiza tekibaawo gotagalina. Nze nalwaza omukyala bwe nalwaza omukyala banga gwanvu bwe nalwaza omukyala nga bwe yalwala bwe namutwala mu ddwaliro ne bamukebera okutuusa lwe natuuka ku mukugu yasonaga nti amaanyi agagamba nti kwata epeeni eno go mwegali naye agagamba nti ginyweze taba nago kyebeegwa. Kakati kyenjagala okugeraageranya n'ebigambo bya President Museveni n'okwewaayo kwe okulwanyisa enguzi ng'akyali hostage mu mbeera eyo gyenjogeddeko ng'akyasobola n'okukera ku makya n'alonda economy enfu n'alonda badeputy RDCs 3 n'abongera ku badeni ng'akimanyi ne mu budget gye yakoze nga nti esente ffe zetusobola okuŋŋanya ffenna wamu mu Uganda ziri trillion 3 naye kakati tuli mu 72 ennaku ezo nabadde nsoma ebiwandiiko nkyanoonyereza obutuufu bwabyo okugamba nti ate ebiliyoni 14 zebagatako tuve ku 58 tugende teziriiyo. Bano bayimbi nakirabyeko naye ngaate bayimbi beboogera bebali atujutedde ku bigambo bino kati awo wewali bwe buzibu bw'eggwanga buno nti obulwadde obunene is dishonest waliwo okukola ki obutali bwerufu waliwo obutali bwerufu Bomali Mpindi maybe ensonga y'enguzi mu ggwanga lyattu Uganda lyewuunyisa lwakuba nti oyinza okukala obubiri lw'okusonga ku muntu nti gundi oba gundi naye ebyo bwebiri abantu abajja okusaba ssente mu palamenti n'abo abaagala ssente mu ministry mu department ne mu agencies za gavumenti zonna ebiba bigamba ababaka tuyambe wano tunamuyitamu tunakola kino era okulonda juzi bwe baali bazza obujja obukulembeze bwa komiti ez'enjawulo eri abantu be bajja ku komiti naye ng'okunoonyereza ebalwana ennyo baddeko nga babaga nti gaba pulezidenti yagambye oli ku lisiti ye ey'abantu abaddira abantu ne muteesa ne finance ne mutaasa ne ministry ez'enjawulo nti bakuteeremu akantu oyise budget eno ebyo gyebiri simanyi babamala ne bafuna oba tebafuna naye nga abantu kubanga background z'abantu abali mu palamenti awo zanjawulo buli omu ajja n'embeera eyiye atosobola kigamba nti tekiriiyo era yakyogedde ng'amanyi gyekiri era intelligence amannya ago yagamuwadde agayina okusinziira ku kiri kyenkugambye nti bwe twali tuzza obujja obukiiko ensonga eyo yali yakumwanjo nnyo mbadde ndowooza nti pulezidenti alekere awo ekisa kubanga problemu gye tufunye wano nti pulezidenti ayagala nnyo abantu okubasonyiwa olumu ye n'ayita mistake ng'ate si mistake n'agala nti eno mistake ono musonyiye ono nkoze kino
ebyo ebintu bye bireese obuzibu ayinza oba we byakola ye protectinga gwengolooza nti kisa aba ye protectinga ekyo simanyi naye ekyo kyekireese obuzibu mmedi bwe baali bakola cabinet ey'omwaka guno ey'ekisanja kino kyetulikaawo nga twakava mu kalulu nze waliwo abantu abantuukirira ne banga erinnya lyo pulezidenti alitadde ku lisiti naye kakati bakuwadde ekifo kya cabinet ate tebakuwadde na state oli minisita omujjuvu nti ye naye waliwo ttiimu egenda enoonyereza ng'eprofiling nga ekola background check ku muntu obadde otya weeyisa otya ye eyimiridde biki naye kakati ttiimu eyo eyagala tugifuneeyo $2,000,000 kati bw'ozireeta bw'ozireeta manyi oli ku lisiti naye mugaba pulezidenti bw'abanga mu Uganda yannoozeemu ng'alaba nsobola okubeera ku kabineti sirowooza nti yayagala ebibiri bino era bw'aba abyagala ye aŋŋambye nti babimpe biyambe bagenda okunoonyerezaako era bw'aba yalireese nga yalitaddeko sirowooza nti yavudde mu bbanga kakati nze bibiri siziina naye n'okifiriza bwotyo era waliwo abaŋŋamba waliwo neyaŋŋamba nti guyina ebintu oba toziina ku akawunti tundako wali poloti emu tusobola okusoba obwa kabineti nemugamba nti nze ekizibu ekirungi kyennina nasomako ku ddiini obukulembeze pulezidenti mukama amuyisaamu buyise bw'aba mukama yasalawo nti mbeere ku kabineti era ajja kuyisa mu pulezidenti Museveni ampe nga sowaddeyo ngezaako ku justifying nti gyebiri ekirungi mwenyini yayogedde nti ne mu maka ge byonna mwebiri basaba abantu ssente bamulabe basaba abantu ssente abo bainvesita babajjako ssente empitirivu ogamba nti oyagala kulaba pulezidenti oli akugamba nti gwe litayo akantu nze nkolera appointment so byonna byayogera bituufu midi omulundi omulala era nayinako omwami omu wetwatandika waliwo emabegako eri wetwalina olutalo era luno olwa corruption ndowooza we batambulira awo omuntu nanga nti mwe muli mu palamenti naye mutuyambe enguzi yonna muba mugijjawo mugjewo naye temugeza ne mukwata ku nguzi ya poliisi kubanga nze basiba omwana wange ze nengenda n'akasente wano ku poliisi omwana gwe babadde bagenda okusindika eruzira nempayo $5,000 ne bamumpa babadde bagenda mutwala fayiro mu kooti naye ndaba wano nenkolagana n'omusirikale wano omusirikale nandabira DPP wali efayiro ne batagisanctioninga ebyo mbireke kubanga ffe tetulina gwe tujja kukola kakati gwe tunulya wano tuvuga emmotoka sogenda okuvuga emmotoka nowesanga nga toyina ettala teryaka oba sadipata yaggwako n'okufunya ekikonde n'owa wa traffic emitwalo gy'ebiri n'oleka okusinga ebala kukuba ekipapula eky'ekumi simanyi n'etaano abo mbaleke kati eyo problemu eri mu public kati kyova olaba nti olutabodawe ogenda mu judiciary okizaire basalirwa nti ye yatwadde nowe baabantu bennyini ebalwanyisa enguzi tafana bo tebalina mateeka gamugemina no makakali exactly awo wenyini medi wembadde ngenda okufundiikirira bwe wetoloola ebintu byonna bino ebikwataganya ku nguzi nkugambye mu judiciary gyeri mu police gyeri mu state house gyeri mu parliament gyeri mu ministry zonna department agents zonna eza government mu local government yonna gyeri aho bonna bakansala boolaba babeerawo kakyakaliyo tuwe kano tukuyisize kino tuwe kali tukuyisize kiri byebiri mu nsi kakati okulwanyisa enguzi kuli kuffe anti ono wakati nina obujulizi ne tubasonyiwe kitegeeza kyekyo medi obujulizi bwaba bulina abaleete mu public abateeke mu kooti anti amnesty bakugambye tosufuna kusonyiwo nga tonakkiriza oba nga tebannakusingisa kiri nti kyakusinze n'okikkiriza kale ng'ate bw'oŋŋamba nti imaamu
oyina omwana ewa Medi jangu osabe Medi ekisonyiwo nga nkakasa nti taliiyo neŋŋaana oba nemakasa nti gyali neŋŋaana okujja oba onsonyiwa ki obuzibu bugazi nnyo Medi naye nga wekugambye kubanga ne ripooti ezo z'owulira ezo eza president zagaye nti tumaze banoonyerezaako era obujulizi mbuyina obujulizi obwo bwayina era weesange nga si bwebwo bwokka aba babunoonyereza bennyini bamuwaayo akantu namugaa nti munaye njija ku lisiti akantu kaakano oba olinaga munaye okusinza byensanze bino ne bino ne bino ne bino oba toyagala linnya lyo lifulume mpaayo kumpa abamu ne babasokoolako olumu ne bateekako n'abatasaanye kubeerayo naye nze nzikiriziganya nakyo nti abamanyi kyenjagala okukubiriza abamanyi abasonyiwe anti point eyo gye mbadde njiyako kyenjagala okugamba nti wakati mu lisiti ze bamuwa president era naye zaaze ayongerezeeko n'ennya kubanga mu ezo lisiti nkugambye nti eriyo abantu be bajja okuleeta ng'oli agambye nti batugambe mu institution eno mulimu abantu abawera 8 abali b'enguzi kati bano abali b'enguzi bamala banoonyerezaako ate bano ababanoonyereza babawe kitu kidogo abo babajje ku lisiti bano bateekeko ataliiko babe nti olugola abagundi mu kulya enguzi mmo kubanga ono talina ke yakoze eki ke yawaddeyo kakati obuzibu bunene nnyo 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 bwe tulina okukola naye okulwanyisa enguzi Medi newankubadde buli muntu alina obuvunaanyizibwa pulezidenti yalina okubeera nnamba emu ebigambo ebimu byayogera bireetera abagirya okweyongera amaanyi mu kugirya oli nakugamba nti oyo kasita esente zalyamu enguzi azireka wano mu Uganda kati pulezidenti bwafulumya statement eyo nti abo tobakwatako kubanga esente ze babbye ekirungi tebazifulumya bazireka wano mu Uganda ekyo oba obawadde amaanyi mangi nnyo nagala zikanzibe kasita esente zange ekizimbe nkiteeka ebuyende kasita ekizimbe nkiteeka e Masaka ekizimbe kasita nkiteeka e Bugiri ekizimbe kasita nkiteeka e Luweero lwaki Bugiri kakati embeera eyo ekyalimu obuzibu senga pulezidenti avaayo omuntu n'alya enguzi ne bamukwata nga amawulire weegali gogo bamusanga songa omupayo eddakiika emu Medi neekuwayo ekyokulabiramu oli Buyende ne Bugiri wadde Buyende na Bugiri njegedde ne Buyende ne Masaka naye toloneyogere Masaka abuzaabuza naye nga atoze Buyende na Bugiri lwaki toyogeddeeko Semuto oyogere Semuto ne Buyende na Bugiri ndakimaliza ketugambo kamu nakukubira essimu ku Saturday nga njagala kwogera bwino mu commercial break naye olabye essimu tewagiraba nga mpindi amaze okwandula bulungi ensonga nembwatekamu nga njagala kuwa deeti n'abantu abaali mu meeting ngekiyita mu committee nti senga pulezidenti aluma wenjogereza kuona Basmani nti tolwokuba Basmani atadde ekizimbe e Bugiri naga lwaki ogereza ku Bugiri naye kaneegerezeeko singa nzimbe ekizimbe sene nenzibba mu nguzi nenzimbe ekizimbe wano nenkiteeka wali ne bandeka nti olwokuba nkitadde wano kati awo sikiriziganya na pulezidenti era wabakola simanyi saawulira information naye waaba information yagaana ne IDG okola lifestyle audit amugamba nedda ogenda kutiisa abantu okola investment information so ekyo bwe kityo tekisobola kumalawo nguzi Medi amateeka agalwanyisa enguzi wano weegali njagala kusembyayo kuwa ekyafaayo kye nalaba ku munywanyi wange waliwo omwami mukwano gwange sijja kwogera linnya lye wano ku mpewo naye nga yali kansala ekawempeeyi wabeera kansala ne bamuwukulira akakiiko akaverifying abantu abaagala emmundu
ogombolwako ka komiti weekali naye akakiiko ako nga katuula tumutegedde fe abekawe buli luvannyuma lwa myezi 3 ne katuula ne kaverifyinga kati ono n'aleeta okusaba emmundu ye naye namugamba naye akakiiko katudde tukyabuzayo emyezi 2 tutuula kotale nolwekyo tetugenda kukola ki tetugenda kutuula nawe munange ebundu eno mbadde njagala mangu biki namuga sinange namwe kale nsobola okufacilitatinga akakiiko ko kajje katuule nze kampiseemu ntambuze process namuga nti kale oba osobola nti kikole namuwa emitwalo 10 wamuwa emitwalo 10 abangi mukwasa bwati abasirikale ne bajja ne bamukwata tolidde enguzi ezo state number zizino eno biki omusajja ne bamukwata ne bamusiba emisinde bamututte mu anti-corruption court yawe Kololo tugenza okumulwaniriza kubanga teyali nguzi nti nguzi eri mbutereevu tugenza omulwaniriza nze kennyini nabirimu nnyo kooti ne tudde eri aba anti-corruption court ne bamukwata ne bamukuba egundi ekampi komera liri eno side ze Kitalya eno empigi side ze empigi ne bamukuba mu komera ne tumunyola bamukomezaawo mugundo kakana nga bamusalidde ne bamusiba emyaka 2 n'ekitundu ne bamuggyako ne bamugata addamu kwesimbawo emyaka 5 lwa mitwalo 10 naye bameka abalya ssente ezisingaawo batakwata nako ate ng'olwo teyalya era kyenkinziza mmedi ku kiri ekyenguzi pulezidenti gyagambye y'ensobi eno nguzi ya nsobi bwebanga mugitadde mu ttuluba ly'enguzi yali nguzi ey'ensobi kati abantu abagwa abafuna enguzi efaanana bwetyo bwamumala omuga nti gwe wakola ensobi eno nayo nguzi basaanira okusonyiyibwa ndowooza obe yabadde atunuulira ngeyo example gyenkuwadde awo wennyini wenyagala okugattira kino oyinza okugiyita ensobi ng'oyagadde naye bw'obeeranga omukulembeze wegendereranga nnyo ebirabo bye bakuleetera ebirabo ebyo oba nga katumira mingi omusajja n'ava out of nowhere n'aleeta enti n'agisiba wewange awaka nomala gagikkiriza oyinza okuba baba bakukoraptinga nga tewategedde omusomesa wange nga lindako omusomesa wange gwe bayita omugenzi Professor Mwine Musanga bwe yali atusomesa corruption yatuwa ekifaananya bwekiti yagamba nti ogenda wano n'omala okusoma mu university n'ogende wamu mukyalo ku graduation party omusajja atalina munaku muzibu n'akwata enkoko yeemu gyakolaki najja n'agikuwa bwe n'ogiraba ng'ekirabo ye wano nti naga nti abakutuma nga amaze okugulyaga nti bwendi omwana wange bw'alijja nga alina kyayagala njukiranga enkoko yange kakati n'olwekyo ebintu ebifaanana bwebityo bwe nazayo okutamu okutuula bino kati nga babyogedde nenzukira ekigambisa lwaki bannabbi tebakkirizanga saddaaka bannabbi kubanga omulimu gwabwe n'obuvunaanyizibwa bwali bunene nnyo ng'abantu bayinza okuyitiramu ebyo babakole ki era n'atuwa ekifaananyi nti mu 64 yali ddiisi w'embaale w'ebugisu abasajja abayindi ne bamuleetera ebirabo byaki Christmas naye nga kyebaali bagenderera nga baali baagala kusimagolinga bintu kubisiza eyo ddiisi tabagamba edakiika zizo ziri ali musango ezakaita ku ssaawa 5 kuza kwanda kyali kumukutu 88 esooka kola president gikomezaawo njagala honorable Mwali Mpindi honorable Asmani Wasaliwa Imam Kasozi tuogereko ku lunaku lw'abajulizi lwaba abazira lunaku lwankya nga mwenda bayitayo mpenja kirajjukirwa mpuliriza nti mu 21 bateekawo etteeka act parliament era nakanti mwenda June ijja kuba lunaku lwabazira lweta Heroes Day lugenda kubeera mpenja kikya sarafuze kyalina amakulu nja kuba negative kisalaga kyalina amakulu naye lwaki olunaku lunoza Asumani lwalebadde kyalina mu maaso n'okuzibwa bali gye bali mu PS
Sebo Ajus Kakane mulirida wa Sebo. Yes sir. Ngawela saa kudwa chimase then tugenda kufuna meeting yesemba y'olwaleero buli amwatu buli ewatuse oluvannyuma basange enjanga tumatiza buli omulamwa tugaa nti bannaffe abazira batutusa eggwanga lino we tuli mu nkulaakulana anti olunaku olw'eggwanga national singa luba lwakujaguza nga tusikira abazira baffe abaafiira mu kulwanira eggwanga tutandikira wano kanesikira okuvako abaleega mwanga abazungu babakwata ne babatwala kusikiriza Ireland era ye awakafulo wa Luganda mwanga n'afiirayo akati oluvannyuma munne kaabaleega n'omuzza mwali mwesatu yatuuka ejjinja awo bayiteko omute naye n'ankwata omusika abo bonna babatira obwetwatu ba Uganda bamusaazi abo bonna bazira mugenzi Pen Wanka Mayanja amanya mangi ebitwengera gimalaali tetuba tugendera ne munaku endala ezikulu ngeza independence ennaku ezikuga mu ggwanga olunaku lutwafunako obwetwazi bw'eggwanga lino mugasa abaganda bwe tumala okujjukiza nesingamu lesoni tetunayiga leeta ogera okulakulanya eggwanga leffe kombe eno yatandikirwa nekyali tupedde mu fm fm yaliyo ekuli omuganda n'omugenzi andrews akomekalirira fm ng'ekuli omugenzi Dr. Rwanga wansi waliwo n'abalala kati balwanya mu kitundu kino Kasiri Gwanga wangi nnyo abasika babazika mu nsana kati wakuwenju okugezaako okulomboosa tukola enkola kati olwalo lwatu n'aba lunaabisokikibwa ku ipete mwaka gwa 85 nga bakulembezwa Kasiri Gwanga n'abasirikale abalala abamu waliwo abaali bamaze okwegatta okusooka mugenzi Erika Mukasa baka kakati ni bado kalukumba ndi bwana enali n'abaganda ku enali batandika okukumuntu batolokeza Kampala omukolo gwa ggwanga gwazina ne Museveni wanagenda n'avaawo nja kusigala weekuli nabo bennyini lwaliko mu buyinza nabo bajja kutukuza nolwekyo kyetagisa kukonsoltinga yamaani mwawala empenge watuufu yamaani erosikiri wano tubadde naye mukolo nemiitingi zange zembadde nkola wana abaganda n'ompaka kituukino n'abalala abantu omukolo guno bateganyingo badisitulikiti gaabwe gye bali bantu bonna tubadde okuganda okujja watufe naye tubagamba nti buli omuntu abeere ebizibu abeere ekituufu mu lunaku lwa lukulu lwa kuwummula bonna balikole emikolo ekijaganya Kakande PS of President's Office ono basumane basalirwa omulamu kugamba obulamu bw'abantu butandise abaafa butandise okuleeta ebibala biruwa asumane neyanziza ennyanjula ebadde nnungi kuba ensoosoose gitegeeza nti ekikolebwa kati palamenti yatuula neyisa etteeka era etteeka eryo the National Awards and Heroes Act lina n'akakiiko akatuula ne kavetinga kanoonyereza ne kavetinga ne gagamba omwaka guno owekitiibwa Medin Sereko kayite mubamawulire tumutwale mutuluba eyo aweebwe omudaali oba asiimibwe ng'omuzira so n'olwekyo olw'okuba nti ensonga yayita mu palamenti era weeri principle ey'okujjukira abazira yo simbi ennaku bbiri emabega president wa America Joe Biden abadde mu Falansa eyo mu 1944 amagye ga America aga Bungereza ne Canada bakola invasion balumba France nga France eyo erimu banazis nga bayisa bubi abantu ne emyaka 8 emabega mpaka kati bakyajjukira abalwanyi baabwe nabe emyaka 8 olw'ekikolwa ekyo kye bakola ekyokununula Bufalansa n'olwekyo okujjukira kirungi kyetuteekeddwa okutereezaamu naddala wano mu Uganda biri bintu bibiri bw'otunuulira ebyafaayo byaffe abazira baffe mu
mukulu wange kitange Haji Yunusu Kakandi akugambye nti batunuulira n'emabega ne njagala nnyo otunuulire alese ne byamwanga naye njagala nnyo otunuulire nti bwe tuba tutunuulira abazira wano essira tugezezaako nnyo okuliteeka ku baali mu lutalo olwava mu 1981 nze njagala otunuulire history kitegeera nga balinga abagamba nti oba oliawo obuzira bwaffe awe butandikira obviously progressively bagenze nga bajjayo ono ne bajjayo okono ne bajjayo okono naye nga essira era ojja okola ne speech concentration yayo ya president ajja giteeka nnyo era yatandise ne juzi yali ayogera ku mwami Lutamaguzi n'abalala essira agezezaako nnyo okuliteeka ku byafaayo bya Uganda ng'atandikira ku 1981 mpaka bwe tuli so nandirowoozeza nti okusookera ddala okucelebrating oba okuza abazira baffe kirungi nnyo ekyokubiri tukikole nga kyaggwanga lyonna nga omuntu gwe tugambye nti muzira olwaleero emyaka 80 mu maaso ajja kujjukirwanga ng'omuzira nga bwe nkuwadde ebyafaayo ebyabadde mu France ennaku nga 2 oba 3 emabega bw'otunuulira emikolo egyo ekimu ku nsonga lwaki zitukaluubiriza okgendayo naddala kufa bali ku ludda oluvuganya gavumenti ebiseera ebisinga emikolo egyo enteekateeka gyagyo puroguramu zaazo zonna ozirabira ddala nga za NRM kuba oyinza okuyita abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi ku mukolo ng'ogwo n'obagamba bugambe nti batuule butuuzi nga ne ku puroguramu tewalina woyogeredde nti bagenda kubeerako statements kanso kamala okukola omusaala kakati bannange obuzira kirungi n'okulwanirira eggwanga lyo kirungi emistake ennene gye tulina kwe kulowooza nti okulwanirira eggwanga lyaffe kukwata mundu ne tulwana abantu bangi bakwata emundu ne balwana nga tebamanyi kyebalwanira abala balowooza nti baali bakimanyi naye olwaleero buli lwotulwa nabo nga munyumya bwe bategeerera nti babawuddiisa oba baabuukira ekigaali nga tebeetegese ekyokubiri ekigambo buzira tukijje mu ntalo zokka bwe tuba tukinoonya nga bagambye kubanga era olaba ne bwe baddayo emabega banoonya abo nenjagala waliwo abantu mu bitundu ebyenjawulo mwetuwangaalira abalina ebintu bye baatandikawo okugeza gwe tugenda onoonye mu kyalo kyewammwe omusajja yasooka n'aleeta ekirowoozo ekigaa nti bannange nti ye okusoma kikulu n'akwata ettaka lye n'aliwaayo bazimbe wano essomero okitegedde bazimbewo ki oyo omusajja muzira mu ntegeera kye bayita hero kuba yazuula nti bwe tusigala mu butamanya tetujja kuvaayo oba omuntu agamba nti nedda wano bazimbewo eddwaliro erisookerwako mu kyalo kyewammwe lwaki obujjanjabi buli wala tayimu eyinza okutuuka nga tolina busobozi bugenda gyeki gyogenda kubusanga oyo naye muzira mu ngeri emu oba endala obuzibu bwetusanze olwaleero nze abantu bangi babawadde medals ezo bangi bazisaana bangi tebazisaana kuba tukyazigabira ku emotions egamba nti oba tuzigaba nga tulina kyetuyiiya olw'okumanya nti abantu baffe wano manyi abantu baagala nnyo ebitiibwa twagala nnyo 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 ebitiibwa ekyo kyabuntu owulidde kale mu prosesi y'okubyagala ne tukoleramu n'ensobi nnyingi era ne tukozesa n'abantu bangi ki ensobi kyova olaba nti bino byonna nne bye twatandikidde na bino bye tugendako bwe tuba nga twagala okubirongoosa tusooka
tugogole obwongo bwaffe tubunaaze obwongo bwe bunaamala butuyambeko okutwala bino byebulowoozezza okubitereka mu mitima gyaffe si mutima kino ekinyama naye omutima gwe baita soul abazungu omwoyo otegedde bwe tulatereka eyo tujja kwanguyirwanga nnyo okujjukira n'obuzibu tutereka kumpi era kyova olaba mu kutereka okwo okumpi n'okutegekera emirimu gyaffe gye twagala okukola ne tulemererwa okugiterekera otuula n'abantu 7 n'obabuuza mwagala kukola ki ne bakubuulya byomunaagira nteekateeka ki bw'omubuuza kuba abantu batera okujenzi gyentuula nti njagala kunyambako kufuna entandikwa ne mubuuza ogenda kukola ki genda okinteere ku lupapula peegi eki simenya bantu simanyi kuwandika noonya amanyi okimunyumize omugaye nti baŋambye peegi ki kati bwagireera ne mutandika okukubaganya ebirowoozo ogenda okulaba nga enteekateeka emuyamba ave waali adde awalala mu bulamu bwe tekola ki ennaku ezo wali omukyala yajja naŋŋamba nti nyina abcd byebizibu byange nti yeye nemugaa genda onkolere gundi n'aleeta netukansolinga nemugamba nti kati genda bw'onaatandika na bino after 6 months ngenda kujja kukola ki ndabe kyokoze ndabe oba nteeka okwongera oba nedda emyezi egyo tegyawera n'akomawo okukola ki nemubuuza nti byenakuba biriwa naŋŋamba nti ate bwe natuuka twali tufiiriddwa nemugamba nti saakuwa ssente z'amabugu ate endala nensasula mu renti naŋŋamba kati olabye obuzibu oba kuba wakola singa olina omusingi gwogenda okusasula renti next naye gwe waddira ekimuleetera ekyo kiki kuba mu bulamu bwe kyebayita saving oba okutereka mu ki mu bulamu bwe tekiriimu kati bwe buzibu obunene obuli mu bino nti ebirowoozo byaffe byonna bwe lwenoonya baheroes kyova olaba nti concentration esinga ega nti ono tumuwe olwakino ono tumuwe olwakino naye nga kyakola tekiyamba ggwanga generally naye Yunusu PS Kakanda agambye nti si kyaleenaaleena PS agambye nti akya bonna nga baani anti lisi tejja kufuluma balina 9 sinagimanya ojo gitunulira olabe fanamu omwenda ng'otutte mu kakiiko akali critical okimanyi neeyo waliyo ebigambibwa nti abamu obwa hiro babugula okimanyi nti gyekiri agumbulira amanyi Haji nyina I have a high respect for him Yunusu Kakanda nnyo I know mu respecting yomu ku bantu ben respecting ennyo kubanga ekifo kinene naye oyinza n'okumulinnyako n'atakunyiga n'otambula n'ogenda is a very respectable person era Haji salamu alaikum nkutumidde kaka naye ebintu byenjogako kuba ye bimutuuka yafuna bisemba nasako mukono kyekyoka nakola ki kati awo wewasinga okubeera obuzibu nze nyina wano PS omulala nalina issue mu ministry education nemukyalirako netunyumyamu kwegamba very very highly intelligent person n'ebintu byakola byonna kati oluusi tujja netubateekako olukomera lw'abantu ate nga balala so 49 bwe banaafuluma era bwe nadda ngenda kubanoonya ngenda kunoonya eno kasamba amalega nguga baawe bwe banaabateeka mu nja kuba gomba nago nja kutunula muzimu ojja kusanga 49 nga baali badde babeera bahiro 9 kuliko Makutumu nga 40 wanje kuliko ne Makutumu ambassador Makutumu ya bina Makutumu wa Saudi Iran wa Dubai naye bamwadde obwahiro obwa Uganda ali Makutumu nti awangadde nnyo ono nga ambassador bataddewo kategole eyo ambassador awangadde nnyo mu Uganda naye hiro ow'Emirates
kubanga Ali Maktoum bantu b'Emirates kubanga Ali Maktoum Foundation ngimanyi ne mu office yaabwe ennene nali ngenzeemu era Mahamad Maktoum yabeera omukulembeze we Dubai mu Bwakabaka wa UAE. Kati njagala okumaliza nti kati era okiraba ambassador okuwangaala wano kimuweesa ki okujjako ebintu by'abantu beewaabwe byebakoze wano kiyinza okumuweesa bwebanga beesinze kuba nkimanyi for example nze nkimanyi aba UAE batusasulira wano abaana 6 school fees bamulekwa. You know it. Kati ate mu department yenga eyange gye mmanyi 6,000 mu organisation yaabwe emu kale bayinza okuba wano bayinawo abaana abasukka mu mitwalo ebiri bebakola ki simanyi basis kubanga bwe baali badde banoonya ebyo nga tusinga byonyukako bye bakozesezza oba oliawo ku desk yange baali badde batuuseewo mpe recommendation ega nti ddala naagwanira then tugambe nti kiri nakino bimugwanyisiza kati kyenvuddeko nti enkola y'okutuuka ku buzira buno kireza ko gavumenti oli asobola okukwayitaka ne bazimba essomero l'eddwaliro we yaba muzira yandibadde muzira naddala mu remote areas ezo nga ebyatandikirwako njogera abo abatandikirwako because kuba waliwo kati ojjukira waliwo ekigambo wano kisaa kukikozesa naye waliwo bigambo abantu byebakozesa byesaagala kukozesa nekino kankikozese mpulirayo ekigambo kyeba kyokwetega okimanyi bakikozesa nnyo nti yeeteze anti kyenvuddeko amasaala nnyo okukikozesa amaze nkomyawo ani woodi nkomyawo sijja kwongerayo okusingawo kati naye kyajja kumaliriza nakyo nti abazira bo tubeere nabo naye tubasunsulire ddala tukakasize ddala nti onaagwanira akakiiko nzijukira manyi n'omusomesa wange omu yakakulirako ye omusomesa wange amusomesa yakakulirako akakiiko naye nebimu ebiriyo nabyo mmanyi ebintu bingi ebibeera mu lino eggwanga nebyesogerako mbirinamu interest mbigobera lwaki nze nasalawo nsigale wano ekiwulidde kyobalaba ne bwengenda bwembeeramu abo abazungu bamwe nga nsaba visa ki seeguyaamu n'akatono era bwatamaze siina na feeling yo nega nti ne banyima visa nedda is not life and death okumpa visa oba ya America oba ya Bungereza oba ya Schengen it is not life and death visa yokka esobola omuntu asobola okunnuma nanga nti ojja waffe yewe Saudi olwokuba mbanja agenda bakuba nabo basigenda Saudi nga Saudi olwokwaga ngende kweba kyokka Medi kambe mulamuza Medi ndio kwese kategeza magwanyu kutukwatako era webagamba nti olwoku amaanyi ago abazira ge bateekamu mwenyu nze kennina n'omulala era ke katuyamba okulaba nga tutuuka we tutuuse yadde tetunatuuka we tuwagala nze ekyo njagala kikkiriza abazira bebawa emidaali olukiiko lwateekwawo ng'akakiiko ako kalina okusunsula era bwe kasunsula omuntu ne kagamba nti Asumaani basaalirwa ono asaanidde aweebwe omudaali Asumaani basaalirwa bawa ensonga lwaki asaanidde aweebwe omudaali kankubuuze bammembe bakakiiko abo bamanyi sibamanyi singa obaanalizinze bali representative b'eggwanga lino ng'onoonya obuzira awo bwenjawukanira namwawo ekyo Medi ekyo Imaamu kyayogera kirala naye tutunuulire ekinyusa ekirimu oba akakiiko baakalonda bubi oba akakiiko tekakola bye kalina kukola awo we wali ekizibu naye ekizibu tekiri ku principe eri ey'okunoonya abazira ne babasiima kubanga omuntu wasiimwa asanyuka eriyo omuntu afuna ogwo omudaali n'awulira ddala nga nze ndi mubyamiza nnyo Medi
naye mu byemizannyo omwana waawangula omudaali gwa zaabu oba ogw'ekikomo oba ogwa feeza agutwalanga kinene nnyo era gukyusa embeera ye. Naye bano bonna Imamu agambye omuntu eyazimba essomero eyawaayo manya ettaka ne bateekako essomero, kati akakiiko kano ke kayinza okuba nga kakoze obubi eggwanga okuba tekalonda abo abantu abasaanidde okusiimwa, naye nga mu principle y'okusiima abantu nti ono kubanga ntera nnyo okugoberera pologulaamu ezo nga bagambye tulonze omusajja ono Asumaani basaalirwa, tumulonze yakola kino ne kino ne kino ne kino. Kakati bw'okireeta bw'otyo omuntu ne bamuleeterako ebyo byasaanidde okuweerebwako omudaali ng'era ddala bituufu ffenna tukkiriziganya nabyo. Waliwo olumu be basoma noga mu butuufu ono asaanidde okuweebwa omudaali, ate era mulimu bye basoma noga ono aguweereddwa lwaki. Si bya Yunus Kakande kakiiko byakakiiko so Haji Yunus Kakande. Haji Yunus Kakande yakulira bukulizi gundi eyo, naye akakiiko waliwo ensobi ezikolebwa mu kujaguza olunaku luno lw'abazira naddala mu kugaba emidaali. Akakiiko era kaba nga kalondwa bubi nga Imamu Kasozi wagamba avunanyizibwa okukalonda, simanyi oba pulezidenti oba ani akalifayizinge ateekewo abantu abo abalipresentinga eggwanga nga balina n'ensa sibamanyi kati, naye okusinziira ku Imamu Kasozi ate kwe aggyibwako bwino atugambye nti tebasaanidde, n'olwekyo pulezidenti awulidde oba abamuli okumpi bawulidde pologulaamu eno addemu akatunuulire. Olumu bambi pulezidenti oyo obuzibu bwafuna Imamu Kasozi bamuleetera lisiti ne bagimuwa nga pulezidenti abantu bano basaanidde bawe bakole, era abantu bonna pulezidenti balonda abasinga obungi ndowooza ebitundu 9 ku buli 10 tabamanyi, naye abantu babalikomendinga ne babaleeta ne babaweereza gyali, naye ye ne yeesiga babaleese. So abaaveetinga abantu abatuula ku kakiiko ako bwe baba bakola ensobi nga akakiiko tekajjaayo kinywisi kyetwetaaga mu bazira oba mu birabo mu midaali gye tuwa abazira, kyekirina okukyuka embeera etereere. tweyanze gira kikazizo musingizo abali ku musingi abalina kyagamba. Nangunewe sookera ddala mukulu Medi waliwo ekikyannemye okutegeera abazira abo kuba kuva pulezidenti Museveni lwe yakwata obuyinza babasiima abo baali bepangise bino baali bakusasulwa oba baawaayo maanyi gaabwe kununula ggwanga. Ate n'ekirala olwaleero ekyo tusinza okufuna mukulu Medi omulwanyi yalwana ne bamuwa tebamuwa, olwaleero bakutte abaana baabwe bennyini batandise nabo okugamba nti gundi yalwana alinayo omwana amumuleete naye aliire wano. Ekyo nakyo ekitandise okutumenya nga ffe bannansi. tweyanziza byomusolo. Alo, nze mbasada wa Fire Benson Nateete abali mu studio awo mbalamusi. Yes sir. Mukulu basaalirwa mugenda ne mu naye nakulabyeko ku palamenti ng'ogatajja ku sayininga tteeka kujja mu palamenti bali bambuzi, naye n'abasaalirwa mujja ku maleediyo awo ne mwogera ebirungi ate bamudda eri timwogera bitakwatagana. Erwali naffe bannayuganda tugenda bagoberera tutya nga ate mmwe bennyini basaalirwa yagambye atya? Yagambye najja sayininga kujja bali bambuzi ku palamenti basaalirwa wajjira ku maanyi g'abantu. tweyanze Yajjira kugula ebisolo. Sebo baituweereza munange nekyogamba sebo ate naffe netuwa omukisa munange otereka ebifaananyi ngunyigiriza ngufune twali nti nengunyigiriza nengufuna omukisa. omulala takuwa kaaganya tuvugwa wadigaita abakulu mulamukiza naye nsooka nsonga ngenda kwogera ku kizo kasito 5 bamusezi neyetukiza eggwanga n'agamba ababimba mali ati kituweesa seneka tuba nankikola kusenya abamusenya abasi
Ini yang juga jangan semua bersih. Boleh ada banyak. Ada ni orang nak buat sendiri video ni dia pun. Kalau orang yang tahu itu presiden dia juga itu. Tuan kita semua bersih sendiri akan tak. Itu ada cukup. Itu apa tidak? Sebab nama tuan itu ini. Ini wajib ini buat apa video ni ada. Dia ada yang ada kuat. Pujian. Mereka yang sudah berlaku. Apa kau ini mesti awak juga ada. Apa kami bandar. Ini akan ada yang mungkin bangga. Nah, yang dan juga ada hampa di sini. Masih ini ada kita ni kita mau. Sudah. Abere muzira. Njabere muzira. Cimala. Teyaziza. Sebuliba. Sereko. Nkulamusiza kunye taata. Galawo. Era kituufu nnyo ono mwoyo gwa ggwanga Sseremba Jimmy. Jimmy agamba ki? Taata ndi weeniyo by'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu. Abakulu mbawulidde awo zingenda kusookera kubuulibwa enguzi kuba bwe bukyasinza okufuuka ekizibu eri eggwanga lya Uganda n'okuva mu ntata. Nzikaanya nnyo nti Mwami Museveni amateeka e Uganda mwagayisa naddala Paalamenti mukulu Asumaani batwalira n'abasigadde nti amateeka gaayisibwa mu Paalamenti okulaba nga tuwanisa obuli bw'enguzi. Obuli bw'enguzi bukyagaanyi wadde anti korapusoni nti ekyaliwo ekyalwanyisa obuli bw'enguzi nze nzikaanya nayo okubuwaanyisira Paalamenti mugiwa amaanyi erwanyisa obuli bw'enguzi anti korapusoni uniti. Naye lwaki nti mu mbeera yonna tusaba nti n'abalamuzi abakiyimiriddemu abantu batuuka mu kkooti nga bamanyikibwa nti baali ensimbi bateekebwa ebizibu bagiweeko ebyabwe Uganda ejja kusobola okugezaako okudda engulu n'akala akasoma omukulu Asumaani basaalirwa nga tuli mu nsi erimu abaka ba Paalamenti abayisa amateeka olina ateeka lw'omukono ku kiwandiiko n'agamba tategedde Asumaani yatwala n'omulanga ayagala nakulwana kwekuba ngumi teeka ki Asumaani yatwalire wali otaddeko omukono ng'ekyamazima life balinga bannansi ng'owulira n'ebikyabikwerega nga buweereza ejjo weeyomba ne bassekikubo musitwaza basajja mmwe. Asumaani sokoddemu ekyo bakireese nnyo ekyateeka ngayotaddeko omukono muteeka wasayingize tebasayingize okusookera ddala tugale obudde bugenze tebeera akulimba teri mubaka wa Paalamenti wannamunigina asinze kuleeta amateeka mu Uganda kusinga basaalirwa taliyo. Mwami Mpindi ajja kunjulira nali musaale mu kuleeta sports bill wa nali musaale mu kuleeta law revision miscellaneous amendment bill eyajjawo obuwaayiro bwali bukugira enkuŋŋaana. Nali musaale mu kuleeta etteeka ly'ebisiyaga saawa zino naleese etteeka baliyita anti counterfeit. Abantu bafuula okuba tebaagala kumanya. So n'olwekyo tewali memba wa Paalamenti mu Uganda bwannamunigina aleese mateeka ku lulwe kusinga basaalira mu Paalamenti eneriwo. Ekisembayo basikibo balimba bantu. Mwami Medi nina wano bwino jangu olabe semberawo kuba bano bagenda wano ne balimbalimba nakukubira essimu nga ku Saturday ewedde tunuulira wano eno meeting yali Gwandi Parliamentary yatuula okuyisa service award ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokuna 2023 meeting hiyo olaba abagirimu bani abalimu olaba abagirimu soma basome obalaba Mutembuzi Achayo Juliet Oseku Richard Okevol Bosco Beviko Baka Steven Mugabi Fox Odoy Sente baziyisa bano bali mu lukiiko sente ne baziyisa document gye bateeka mu Gwandi Parliamentary ku page 53 ku document eyo zine sente mwezaali. Kale kyovola baze mbawulira nga bakuba amasimu nga bawudisa njagala kubuuza ani ali corrupt oyo atakola mulimu gwe kugaana sente zino kuyisibwa oba avuddeyo saawa zino n'atandika okulaga abantu ndiye mutuufu ani ali corrupt. Nkusaba ompa obudde ndeete bwino nkulage buli atadde omukono ku kiwandiiko kino bali mu kuwudisa abantu abamu bakamala emyezi 6 tebabeera mu Paalamenti n'abalabye ku Paalamenti mubaze kuteekako mikono. You don't attend Parliament, you come and deceive people. Temukkiriza kubawudisa nkuleetedde bwino wuno wano ate nga nkyamuleeta.